Alaikum. Ogamba otya? Esebo. Suna. Ogamba ki Miles? Si birungi. Tutudde wano mu kunyolwa mu nnaku ey'ekitalo mu kukaaba ne mu kubeera nti tetugenda kuddamu kulaba ku mukwano gwaffe ffe gwe tuyita nti abadde mulungi gye tuli kuba nze Isima tubadde twaddamu okukwatagana bulungi nnyo nga tetulina buzibu era nga buli omu yasonyiwa munne era nga twemitinga nnyo kuba abadde ajja nnyo mu bitundu byange emunyonyo gye mbeera kiringako mu bitundu byabeeramu awo naye okufa kwa Isima kwankaabiza amaziga ge mazima matuufu saagala kulimba awaani. Kitalo nnyo muganda wange mutubala Isima yasooka n'agamba akunoonya naga omunoonya netulowooza ebyeba bulijjo ndowooza kiki ddala kyosobola okwogera ku Isima naku? Kyensobola okugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Isima aŋŋenzeeko mu bbanga ettono naye bye mbadde mufunyeemu bintu bingi nnyo. Tuconnectinze just in a few months naye byemufunyeemu bingi. Isima y'omu kwe yavaayo n'agamba Madubala ennyumba ya maama we ekole ki, eteekwa okukola ki, okusituka n'ayita Muhamu n'atuwaayo miliyoni eki emu. Ekintu kye nazuula wano nti omuntu ayogera amazima tebamwagala kyenzudde. Omuntu avaayo n'abaako ensonga gyagira enyigiriza nga bakunyigirawo. Naye ffe weetuli kuba Allahu subhanahu wataala ye yatutonda ate era tugenda ffe tuli bafu abatambula okitegeera leero ekyuli enkyanze kati so nze sirina budde bubeera ku pressure nti mpala ne gundi olw'ebyenfuna mpala ne gundi olwakino no never njikiriza nti Allah eyawa oli asobola nange okola ki okumpa naye mweno society gye tulimu bannanga bali mu entertainment you have to be careful obutwa bungi amasasi mangi na buli kimu ekyetaagisa okuggyawo bingi bw'oba ng'oyitako yitako mpola yeah. Mutubala tubadde tumulaba bulungi nnyo. Omusajja abeera n'ebintu bye mu kifuba awo era bw'atyo njagadde ndowooza nsooke nzireko ewa producer Bush ne Shidisa. Shidisa lwe yabadde ne Isima be basembeyo okubeera ewamu.